Ate mwatu okulya sente za jeno Yoweri Museveni, amazima matufu zo ozerira. Omukulu kazibwe Bashir mbazira, onate esawa zino, abeka wempe gubanonya okuba emboko eziwerako, chadachi yomu kubasaini ze kuteeka, yomukulu nsereko lyabaita Computer Misuse Act. Kumukutu PROJOURN Media ate tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa update zonna ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda na gamba video giweka like mwatu ate tusobola okubanga ate tweyongerayo ensonga ziba za mawulire naye Jordan Qatar Dubai Saudi Arabia UK bagamba Oman muli big nnyo mwebale kubanga ate mwekumidde kumukutu kabuna mawanga omukutu ogwa PROJOURN Media ensonga ate ezo Mukulu kazibwe Bashir mbazira matu zeyongedde okwata wansi ne waggulu olw'ensonga nti ekifo ky'obwa minisita kyabala matu yandikifuna. Omukulu kazibwe Bashir mbazira yomukuba nopo ate abavudde ne babanga ate nabo basaininga kuteeka ly'omukulu nsereko etteeka erikugira omuntu okubaako obwogerero etteeka erikugaana okubaako b'olabisa etteeka erikugaana okubaako by'okwata naddala obutambi obulabisa naddala abantu nga balina ebikolobero eby'enjawulo bye bakola. Etteeka lino mwatu ate lireetedde ddala obuzibu mu ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti w'orecording omuntu ng'atakkiriziganyiza naawe ate w'ogenda wakutwala mu kkooti guba gulina kukka busimu V. Tebasoose ku revisinga mateeka mangi tibwabulwa gatannasayininga naye lino yayanguye n'aba nga alisaako omukono olw'okuba nti lize lirabisa abantu be nga naye kw'omutadde. Mu mbeera eyo omukulu amanyiddwa nga kanso sema kade yavayo oba yavuddeyo n'akakasa wanna Uganda nti ye teyeewuunyizza nnyo lwaki omukulu mbazira Bashir yavuddeyo n'asayininga kuteeka eryo. Nagamba oyo Bashir buli report oba buli project ya NRM omukulu yagibeeramu era nga abaako engeri gy'agiteekako emikono gye y'omu kubasayiningira NRM. Nagamba tamunenya olw'ensonga nti abala kifo kya bwa minisita tibwabulwa akyayinza okumu wa masawo. Nagamba naibyo nabikole na ete ilabida nkola ya tibuhaburwa umalo kukwesa atena kasuke bali abeka wempe bobo sungu wabe yonge lada baga mbo ebalabida kumukulu ono mbazira Bashir mboko njerere tajia kubanga aziwona kubanga ya basubizo bayi dawa mobili atema tu ya yononye ekitundu kyabwe. PROJOURN Media likinga commentinga ilo subscribinga.